change okuwa darling tomagamaga baby nsumululo suna oh darling nawe nsiba nesula kandi nawe josula simagamaga buju oh darling akayimbo kawereza abafani bange Blesscat wanje ogambo otaka ndi bulungi amukyasewa bulungi Valentine yabadde yamaziga oba tasobola kuba yamaziga tebadde yamaziga yatambudde bulungi eri abaagalana ate nange yantambulidde bulungi kuba nagenze nenyimbirako abantu abaagalana ningendako aba friends bange I had fun so it was nice emikolo gikola yegwo guba mukolo si kivulu je wabadde oyimbira munnange ku mikolo ngate wali emikolo emirala ejja kojja kitonsa I was aware because kyali buli wamu ekyo nali ndi aware nga temunana kumanya kyogamba obadde omanye enteekateeka zonna nali manyi naye ate nga tewayitirwa kati era of course nawe ekyo kiraba bulabi si musango kubanga sayitiddwa obukakafu obujandiza oba naiddo basayitirwa oba balabanga gwajja okukyankalanya emikolo ajja okulemesa okugamba yesayidu so alemesa mukolo gwa kojja kitonsa kubanga oli yava mu byonna bye twali nafuka muzeeyi wange so I don't think so olemesa omukolo gwe awo wennyini Blesscat emikolo gino ogambe wali wagitegeera kino kibadde ebbanga ki abantu bonna bakitegeera abasinga mbadde mbiwulira of course n'ekirala nembifunamu so sentuufu oba oliawo so nkitegeera nga yagamba ate omukyala mwagaza ki kyogaa tomumanyi wallahi sijja kulimba mbadde simumanyi kale mbadde mulabako awo naye mbadde simumanyi nnyo byamunda nti oba ate twogera of course mbadde soogera naye ku social media oba just nga bagamba akolera wali mbadde mulabaawo mubadde mwemanyi kyekituufu simaaga ye adde alina okubanga mmanyi kuba kati nze ensi yonna yali ekola ki yali emmanyi naye nze nga nze mbadde mumanyi nga muntu Blesscat ogamba emikolo wadde ogimanyi era nga giri buli wamu zibadde giwulikikamba nnyo ku bayimbi omuli naawe lwaki abayimbi teyabayise n'abamawulire ng'era teyabayise byabadde byankukuta obutambi yabwetambula simanyi kubanga buli muntu abeera n'engeri gy'ayagalamu ekintu kye some people are too private in their things like then abalala bali public so kisinziira kati alabika naye alina byeyasinziddeko obutayita ekikulu nammwe musukka ate yasinziddeko obutabayita simanyi I don't know nekirabika olina kyewamukola okumutamya abayimbi nze ate nga mutamya nti abayimbi oli kojja muntu w'abantu ate abeera n'abayimbi bangi kuba badde tayamba nze nzekka ayambe abayimbi bangi omuli abasajja n'abakyala so I don't think nsobola mutamya abayimbi naye ensonga eyo alayika waliwo ekyamaanyi kojja kitonsa ekyamutamya abayimbi ogamba nti kabekalo kabaani sijja muyita kuyimba kugundi ba flash love babaddeyo abayimbi babaddeyo owayirizaamu nno babaddeyo nabadde nyinako emikolo emirala gyendi mu kuyimba bambi ku valentines abantu omanyi bw'obuukinga ebintu ebingi like neera kyansanyusiza okubeera nti abalala batukiikiridde sense kojja kitonsa yayanjudde bwe kino kikuyisa kitya namusanyukiddeko of course bagambye bwekaza kikulumira muli munda kikunuguna ani agambye nti nekaza ani agambye egondi ani ono Giovanni Luzinda agambye weeyisaako era eyo post wagikoze oba okaaba nokaaba naye nga tolina bwatyo weyagambye oba osanga like alina ensonga lwaki yakyogedde kuba honestly Giovanni amanyi we were once friends we are friends you get so I think amanyi ayinza okukirowooza bwatyo bambi kuba alabika alina Grace oli gwe yali amanyi okitegeera ne kati Grace w'ennaku zino mugumumu gwakalubamu sisobola kola post eyo nga nkaaba though it hurts honestly omanyi nze ndi muntu ali very real it hurts but then
life goes on. Abantu bangi obulamu busigala bugenda maaso. Kitonsa tebamumpimirako nti bamunteekako we bati naye tebamukola ki naye tebamupimira ku Grace Can. So I wish him well. N'omwagaliza obulungi kubanga muzeeyi wange yanyamba yanteekamu amaja nenyimba nemba wakabi nenjoga Kampala. So I think sisobola beera na hard feelings ku mukulu Kitonsa. Yeah, ate era tekitujjako okubeera nti mukwano gwange. Yeah, he's my friend and of course life goes on. Chichi bannange ne kankubuuza Grace nga ojjeko okwesekereza okukola ki obufumbo bwabwe. Will it end in tears or and since I'm not God, engeri gye siri Katonda, I'm not here to judge people. But I pray it doesn't end in tears as people want things to be. Abantu ba Uganda mune baagala bintu bikomerekeredde maziga. Naye Allah kyagase, is it Katonda? I don't know. Tosakigattulula ffe tuli just baana b'abantu. So that means it won't end in tears. I think Katonda gambe siri Katonda. So I don't know. Kojja Kitonsa ono tumulabyeko n'abakyala bangi. Naawe obadde gw'omu abadde kuli. Kojja Kitonsa omutuufu. Omukyala ali eyo amutegeera oba omukazi yekena gwe baayanjudde naye amutegeera. Omukazi gwe baayanjudde sirina communication ye bambi. Kubanga ombuuziza ku Kojja Kitonsa ate kati omukazi gwe gambe sina mukwano gwange ate mba lwaki mwogerako. So about Kojja Kitonsa ongambye nkusiigira ekifaananyi ekituufu. Kojja Kitonsa muntu ono kyonna kyenjagala omwogerako ye musajja one of the two real men bensanze mu bulamu bwange ng'oggyeko ebizibuzibu ebibadde nga bibeerawo. Kojja Kitonsa ekisookera ddala alina love. Ekyokubiri bambi alina kale ekisa ekireetera abantu abalala obaolyawo to use him in one way or the other. Then kyemumanyiko ekirala atya nnyo okuswala bambi kati mwe buli omu musabula kibooko mu camera, so shimu feelings are small. The other thing ayamba mulabe nga ayamba abantu bangi. So I think Kitonsa, the other side of the story, simanyi nti Kitonsa wadde ki kyosinga okwagala. Kitonsa is abeera mu bakazi bangi adde anti kojja kitegedde kati wabanga kojja n'ekirala muntu mulungi ayamba abantu ali friendly abantu gwe batusizako ebizibu byabwe kati aba alina okubeera ki alina obeera bw'atyo ng'ababeera tatera kusisuubira alabika mpozi nga asabiriza eyo naye kyemanyi nti simusabirizi honestly ogambye wakisa ekisa kino ekiri nomo ekisa ekyokugambira abantu ekisa n'amutwala gwe n'amulekawo. Tonsabula nedda. I think everyone has their own destiny, my dear. Golowooza nze ngenda kukomekerera ntya oba olowooza ensi eweddewo. Hey, there's still guys out there abaliyo. So I think it is okay. It was the girl's luck maybe. I wish them well. Sijja kwegumya nnyo nti oba it doesn't hurt. Of course it does. Okujjako ng'oli muzibe w'amaaso oba nga toli human oba nga weefuula nti omutima gwakaluba, which is wrong. Naye ng'okyalina feelings. No. I know muntu omulala. Banange, he moved on and I'm moving on too. Look at me. Excuse me. Naye buzibu ki obuliwo wakati wa Kojja Kitonsa n'abakyala tulengera tebalwawo nga bali mu relationship. Ekibaleetera okuvaayo simanyi nnyo nemanyi nga nze ebyo siyinza sivangayoko akyali mukazi we ngamba shit happens ebyo ne bigwawo obulamu ne busigala nga bugenda mu maaso bavaayo nga nawe wavaayo sibamanyi abalala wallahi abalala sibamanyi Grace weegumya negumya ntya ekireetera okuva me I'm not faking no simanyi honestly so akwogera ku bakazi balala nze besimanyi nze mmanyi nze you get nze kale njogera binkwatako kati kugwe naye mwenani yali alina obuzibu those are personal issues. I can't just come out and start saying blah blah blah. Yeah, ebyo byabantu nga obwongo bukola mpola ne kati nze nagamba ekintu kimu sina buzibu na Kojja Kitonsa. Wali ng'okyali mukwano gwe naye wali osuubirayo okubanga nawe bakukolera emikolo ng'eyo. Ate gwe wabeera ne girlfriend wa mu ssomero wali tosuubirayo okubeera naye kati ng'otandise okukola
nzowange kyali naye otegedde every relationship ebeera ne ups and downs waddukayo bagoba bwe kityo kyogere nga bwekyagala oba bangobo baki good thing I'm still standing kyekikulu. Grace Kan, you moving on. When are you settling? I settled already. I'm focusing on music. I have a new song with Henry Mwanje. It is called Silent. Nyine nyimba, nyina kayimba akapya Jovan Luzinda ke yampandikide kocha. Nyina kayimba akalala Opa Fambo ke yampandikide. Kitegeza nyina endongo nyingi than Parapase. Music ya mwami. Muchi, na settlinga ku ndongo yampasa. Love wa Jason. Love. Sende kato nyumiza love. Era ngojogera ko no bujayi bundi. Nedda bambi. Ogwange tekundamenyeka. Muja stand. Wewe tukumanyi. Tosobola kwesonyiwa bintu byako. Lwaki? Byakwegatta. Batya? Yeah. Buzibu ki obuli mbayimbi omuli Shasha Brighton igwe ne Kemisera. Simanyi kubo wayamanya gombuziza sigange. Nemanyi Grace Kan. Anti katugwa buzibu ki bwoyina mukwa. Sina buzibu wakati mu relationship bbiri zokka bannange. Kale gwe musajja gwandiyagadde ofuna. Bisaanyizo ki byalina okuba nabyo? Kuba byebisinga okulemesa. Aina kuba nga aina knowledge ngatya Katonda, that is all. Yeah. Tokanga atya Katonda. Nale njamufuna. Still early for me. Banja abamutya naye era still ne baawukana. I don't know. Mukama gwanaleeta kasitana banga ina qualities zenjagala. Kati zoba otumenyera so abasajja. Ankyali ku music kati ndi mu ndongo. Kati kalina okwetegeka gabulire qualities. Ate saze kunoonya abasajja no program yabanoonya. Bro, Jovan agambye nesonyiwa abasajja abafumbo. Abasajja kojja kitonsa bulijjo muliko naye nga mufumbo. Kati mwesonyiwe n'abalala b'osuubira. Neyanza Jovan.